Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IBRAH mukasage manya gange era nga tuli ku Extra Digest mugoba nsonga eno gyo sinzira okubanga otulaba nkutegeeza nti tuli mu bitundu bye Busaabala. We tuli wano tuzze okulaba omuyimbi Roden Y Kabako okuva mu TNS oba Team No Sleep. Another problem in town. So gwe tuli naye era nga issues za ttaka. Emberebezi yavudde ku ttaka. Mu bigambo bye he claims yagula ettaka lye some good time n'atuuka time y'okuli developinga ne wabaawo muntu omulala avaayo claiming nti ate lirye. So tusazeewo tujje on ground tulabe what's happening exactly, kiri kitya, kitambula kitya n'ebigwa mu kkoweryo. Roden buuza kuba tulaba tutandike. Abatulaba mwenna ku Extra. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Amanya gange nze Yusuf Senabulya Kabako majega kutaka. Taka. Ate wano nga we tuli Busaabala. Tuli Busaabala. Obulamu bugamba ki? Alhamdulillah. Oli bulungi. Leera bosanze. I'm good. Okay. First things first. Issues eziri mawulire ebigenda maaso wano waawo. Wavudde ate omuntu omulala emulugunya agamba nti wawe. Obuzibu buva ate teyavuddeyo. Nze navuddeyo nene kubira omulanga kuba nawo wabira omusango gwa trespass nalina ebintu bye nalaba nga birabika waliwo omugenyi azze ku kyalo nga ate takonkonye n'ogenda mu mbuga z'amateeka ne weekubirira enduulu era nagenza okulaba ngaffe tuli example tuli balabi nti omulabi ye abeereyo kati waliwo akagamba akamu kensonyiwamu kaleeta essaawa eno. Omu yaŋŋambye ofiisi omu yaŋŋambye nti waliwo yabakubira essimu n'abagaba abantu bajjayo ebijambiya ne mugamba ate ffe omulimu gwaffe gwakugjawo bakuba bijambiya si kubayita ne mu vidiyo zaffe tetulaga bijambiya so ne bamuŋŋamba mbu that's why balina okunzijawo bantwale naye kati nayagala okugamba waabanga bekikwatako ab'ebitundu mukwatagane bino ebintu bino bye tuliko bino ettaka buuza tampeko ya mmeka teri gye batunda tampeko ya ttaka fe abamu ku ffe ngenza okizuula oba nakitegedde ono Hajati musiraamu ono musiraamu ffe tuli basiraamu waliwo ebintu ku duniya nga byo alhamdulillah Allah yatugerera n'atugamba tewali kikwemazaamu obusiraamu bukimanyi ebyensi bino tebitukwemazaamu nange yakagula emyaka 3 lwaki kugamba nkakola kati lwaki nkazimba mu myaka kati Okay, Kabako wano wagulawo mwaka ki? Nagulawo 2019 yeah. Ngani akuguzaawo? Yanguzaawo ye mukulu Jeff Chiwa nyini we yawuseeyo manager mutaka kuno. Okay. Yakuguzaawo sente meka wano yanguzaawo sente nga bwe tutali mu kooti sizoogera kuba sente sente tosobola zoogera nene yanguzaawo sente weyabaye essaawa eno akubanja takubanja tamanja ne sitize ziraga oba endagaano yange endaga nti Kiwanuka Jeff Chiwa ne Senabulya Yusufu Kabako tabanjibwa era ensonga ezo ne oba abazimanyiiko ate era ekirala engeri gye tuli mu Buganda nga tuli ne ku ttaka lya Kabaka waffe nga ate era ettaka lino tetugenda ddibeerako nti lyaffe tulikulaakulanya kuba ttaka lya Buganda tuliweera n'obusuulu ekitweta ku ttaka lino ne tulibeerako wano we tuli ttaka lya Kabaka lya Buganda tuliweera n'obusuulu so kitegeeza wano si kyapa eno ndagaano era eno ndagaano whereby ensonga ezimu muba muziine nazirekera batuuze ensonga wetukira wa chairman baba batemyeko omuntu omukono kiba kisusse naye kati owulira ttaka ettaka lya Kabako tewali naakubye munnengolo. Okay, Kabako ettaka eryogerwako bugazi ki? Nze mu ndagaano gye nnina era gye nagula ku mukulu Jeff Chiwa ziri fuuti 25 ku main ne fuuti 6 okuyita wali ne fuuti 6 wali ne mabega 2 tugendawoko wali awasemba ate weewunye omukyalo oyo mulaba ye ate yazimba ekikomera ate nagenda okugulawo ng'ennyumba eyo tannaba nagizimba tannanagikolako kintu kyonna naye ne bwe yazimba ekikomera yalekayo eno kuba amanyi teyayingira eno another problem. Okay.
So ogambye kuli nkaaga ne kuno nkaaga ate eno okuyita ziri futi 2 futi 2 emabegaawo. Okay. Era pulaani yaayo kwagala kukola bya nnaku zino nti kufuna nti njagala kukolerawo batuuze maduuka gaabwe. Nali ngenda kuteekawo, nali njagala kubeerera ddala wano, mbeerera eddala kuno nga ndi mutuuze. Naye ngenda okupimamu bwenti ebipimo byange. Era ennyumba eyo bw'oba ogirabye eyo yaliko ekigambo Fosero, kati babisiimuddeko. Baali bajinguza olw'okuba nze nayiba wano, even mu covid wano, kuba ze wanalina kuzimbawo mu covid nga yakatandika. Covid bw'atandika akasente kange nenkawumuza nenkalya bulya. Era kanebaza ne kanzireko nebaza ne Jeff Kiwa kubanga yakunganya sente zange, nembanga nina ne poloti ene gye nkayanira, ate nga poloti yange nenga nkayanira kyange, gokimanyi nkayanira kyange. I know. Era nakizudde nze nyini nkayana na ttaka lyange. Toyina gokayana naye? Kuba gwe nkayana naye ayina okubanga naye ayogera n'agamba nayita wano bannyimiriza wali. Nabuuza kuba ekyalo nange ab'ekyalo bangamba Kabako tewagula kuno sidda. Kyogamba mpise ku poloti meka okusibira wano. Okay, tutaba mu Center Basankago Shipping Company abasangibwa ku Arua Park Kizimbe 14 Plaza SF0 ne SF12 omwaliro ogwokubiri basabaze mali okuva China paka Mombasa. Bekwate buli kimu kitambule bulungi. Atenga Roast Coffee Academy najja nankumbi awo ku Stera wakati wa church y'aba Advent ne Nyondo Club bakugamba nti balina machines ezikola coffee, batendeka ba baristas, batunda machines zino bahayaringa kwotadde n'okuservicinga. Atenga nawe alina omukolo, hire them bajje bakufumbire kachai ku mukolo gwo. Balina machines zino ngera zikola bulungi nnyo. Batendeka ba baristas e Kampala awo, atenga ne wali ku Alwada Mall awo ku Airport Road nabo webakolera omulimu guno. Tuli ne Roden Y Kabako, tuli ku issues ze ezettaka. Roden, yes. Gwe okugenda ku poliisi okwekubirira enduulu walabye nga waliwo aba trespassinga. Aba trespassing bakoze ekyo ekyakuviddeko okulowooza nti bali mu kusaalimba. Baziba kkubo kuba lino ekkubo abatuuze mbadde nali balekera for years nga bayitawo bwe bati. Era kinnuma nnyo nti essaawa eno nakozeewo kale nze nnyini nti ndi ate ndi mu kuteekawo n'amaduuka g'abatuuze. Naye kinnuma nnyo ate okuba nga nzibyewo. Na pulaani yange ngenda nzikyusa ne ngamba oba nkolewo emidaala gy'abantu batundirewo ebintu oba kiki kuba lino ettaka tugenda direkaho. Ani yaziba ekkubo lino? Eyaziba ekkubo lino sijja mumanya. Wabula nze we nasangawo ebiti iswea nagenda wennyini ku poliisi nenzigulawo nenkola reference nempaabira omuntu gwesikola ki gwotamanyi. Era mu bwangu obw'ekitalo nalaba omuntu oyo tavaayo. Kuba omuntu yalina okuvaayo. Engeri gye ndi celebrity nange sijja kubalimba, nebaza Allah subhanahu wa ta'ala yangemulira ekitone ekyokuba nti nina okubuulira abantu ebituufu. Nalina okwekubira omulanga mu Buganda wano, weekubira mulanga. Ate nze engeri gye ndi celebrity nalina okutunulako mu zikamera zimbuulira ekituufu. Nange ndi musajja ate musiraamu. Kati ono musiraamu nono musiraamu ali wakati musiraamu, nze nnyini njaga genda kola umura inshallah. Wadukidde mu mbuga z'amateeka okuwaabira gw'otamanyi. What is the way forward? Era kyeki? The way forward, good enough, ne mulabako. I think she has to present the file. Kuba kati simanyi. Just nawulidde emboozi gye mbasaagala kumanya oba nzi kuba saagula ku mugenzi ze benagula balamu nti ate waliwo omugenzi ate baali bakayana kati ate ze kyesaalimu right now. Era right now nze saasanzeewo kintu mbu nakikonye. Lino ettaka ndibaddeko nga Kalunga n'alimawo nze musasula for years. Era okulaba kwange wabaddewo akapande ne bakakuulawo ne mpawo waabira ne nzizaawo akalala kali which is nako nabagambye okajjawo bamala kuntema oba kutema muti ogwo oba kuntema. Mukulaba okuko obuzibu buvaawa? Obuzibu tebuyinawe buva. Obuzibu buyinza okuba buva mu butamanya bwono
ono mukyala yagula nti bamubalira birala okusinziira setese kubana wano nze bali banguzaawo wano bali banguzaawo miliyoni 3 naye nga sirina sente saasobola kugulawo kyoga bali baguzaawo ani bali baguzaawo neighbor njala tutunuulire eyakuguzaawo mwami kiwa eno embeera agyogerako ki agirimu nnyo era agibeeramu era she's pushing it to be that he knows the best era abeera ngamba yo poloti yo batwale mu mbuga z'amateeka era yesterday he told me batwale mu mbuga zaki z'amateeka. Ani yaguzaawo Jeff wano? Yaguzaawo Jeff simumanyi wabula mpulidde story kuno mbwe yaguzaawo Jeff mukyala wono omwami eyafa kidde mulundi gumu yaguzaawo Jeff mukyala w'omwami ono eyafa yaguza wano Jeff era yaguza mukyala w'omwami oyo era yaguza n'oli yaguza n'oyo neighbor wange eno ploti yali ya muntu omu gwe saamanya gwe simanyi naye mu ndagaano zange ndabamu endagamuntu ye mu ndagaano kuba tendagamuntu kijja kitya nga nze muyina mu ndagamuntu. Ekibbataka ku busaabala kuno nga incident eno tennakutuukako kibadde kitya? Simanyi mbadde nkiwulira buwulizi era I think nalabina video gye nalabyeko nga chairman agamba mbu tamanyi kati ate weewunye chairman you need to work with me ku kino ekyettaka you need to work with Kabako ku kyettaka. Amateeka agafuga okugula n'okutunda ettaka gawa ba LC1 ba chairman LC1 enkizo n'amaanyi to be part of agreements. Bwe wali ogula wano ku mwami Kiwa LC yamanyako era LC yamanyako kuba Jeff Kiwa yegwe yagulako ate si LC aliko kati so Jeff bayina engeri gye babikolamu. Jeff yagulira wano LC yabirimu n'abatuuze kuba alina ettaka lye tuliko tuli ku ttaka lya Buganda tukulaakulanya ettaka lya Buganda nti bw'otunuulira wano nali ngenda zimbawo maka naye saasimbawo maka ne mmanya ninateekawo community maduuka g'abantu nti tukulaakulanya ttaka tetulina gye tuliraza. Tutunuulire LC gwe Jeff yali akuguza temwa involvinga LC? Nze saali involvinga kuba nze Jeff is my manager. We communicated because etteeka liwa LC1 enkizo n'obuyinza okubeera between transactions z'ettaka nze byonna agula n'atunda. Nze we nagulira ettaka tewaaliwo oyo gwe mpulira mukulu ntuuyo ani yaliwo by then? Waliwo mukulu Kakobogo yali chairman yali chairman kuba mpulidde n'ekiboozi wano manyi nze buli kimu nkiwulira engeri gye ndi ku ground ne mpulira emboozi nti bano babeera basharinga nono agendako ewe n'akola receipt bwebiti nti ate kino bakikolera mu ofiisi ye ate kino abatunda mbu baali baganda bwoli ate beekuŋŋaanya you know is abakulembeze mubeere straight mukolagane n'abatuuze kuba kati nze be nalaba ku ndagaano ya Kiwanuka be najja nange ne bansayiningirako be nalaba ku ndagaano ya Kiwanuka nange be najja ne ŋŋamba bano be baani nenkolagana nabo era noono omukyala singa kibadde nga kintu kyangu it's all about knowing what's era okutangazaamu eri embeera yonna. Uganda police bwe nagenzeyo ku ttaka yaŋŋambye ekintu ate ekyewuunyisa yaŋŋambye ate tuddeyo ku gulawundi ku gulawundi omanye ekibaayo ku gulawundi osobola okwesimba ku ttaka eritali liryo tebakubirako ku gulawundi kuba bannakyalo abantu b'oku kyalo be bamanyi nnyini lyo lwaki tebagamba ku gulawundi nze no siyingirayo kuba ku gulawundi si wange. Kabako nyini ploti eno ekkubo lye limuyingizaayo liriwa? Ekkubo lye limuyingizaayo abadde akozesa lino n'abatuuze ng'ayingirira wano awo bwe wato era ekkubo lye liba lirina kuyita wali kuba ono yali yatunda wano waggaddewo kuba wano wange nzigalawo olw'okuba nange wali nasanze okoze eki ogadde ate nze saayingiddekeyo kuba saagala
lwaki nzigalawo I don't want to trespass. Okay. Era ekimpisa wali era kinnuma era paka kati ne bwe naakola ntya wano njagalawo ekkubo eriragawa eri abantu. This is wano gambye limeka kumeka wano mu ndagaano zange eri 25 wana 25 wana 25 wali nkaaga na wali 2. So kwa 25 ogenda kutemako ekkubo eri abantu bavaawa baddawa bakwate eyo kwa 25 bwotemako anti binayo laba anti empankubuulidde nenkugamba anti kyovala bankugambye wasigalawo mmeka anti kyovala bankugambye ku nsi kuno ki kye tukolerera kuba bulungi wadde nga tubireka ku nsi kuno nkolererako ki era nabadde pulaani yange nali nkola obuduuka buno era walaba pulaani eno neŋŋamba eyali alimawo nkuwaddeko akaluumu nga tonazimba nga sinnazimba n'abadde eyali biki nawe nkuwaddeko tetulina kuno ku nsi bye tukolerera tetulina. Lastly nga tuwunzika singa ngene embeera eyongera okugenda mu maaso bweti ey'okugugulana wakati wo n'abaluuyi atasobola kugugulana era ekyankubisa omulanga ensonga eno eggwe ensonga ekole ki ffe tuli basiraamu tuli baganda kifaananyi ki omuntu ali eri ewala kikyatwala abantu ababeereyo ebbali abalina ewa ettaka mu Buganda we litundibwa ettaka mu Buganda mwe balibeera nalyo ate ettaka mu Buganda mwe balisikira ettaka mu Buganda balireka era nembeera kyova nayagadde ereme kuba pasono nayagadde kyova olaba nagenze mu mateeka nembyongerayo. Kyakutwalira bbanga ky'okuŋŋaanya ssente zaagula awantu wano? Mwesijja kubalimba ewaka ewange naye mukyali wange mukwano gwange gwe tuba naye mu buli kintu mukyala wange gwe tubeera naye mu fayiti zonna ne bwe tuba tuli mu kintu kyonna yabajja buli we tuba tuyombera ettaka lino mwana mukyala wange takyebaka. We just think about that very year 2018 gwe mwaka gwe banzibako n'emmotoka ogwo omwaka gwe banzibako emmotoka emmotoka gye banzibako tegula ttaka naye bwe babba ettaka essaawa eno tujjukira byonna ebyaliwo omwaka ogwo mwe twagula ettaka ne batubbako n'emmotoka kati bonzibako ettaka nzidira emmotoka n'ettaka byonna nembijjukira omwaka ogwo nembijjukira n'omwaka ogwo engeri gye gwantwaliramu bannange. Waliwo ebintu ebimu nga teziba ntuuyo waliwo ebintu ebimu nga teziba ntuuyo nga kuba kwerekereza n'okuswala okungi ennyo n'obulumi obw'amaanyi ennyo era bannaye newolaba mukyala wange ng'atabuse bye tujjukira mwana bingi newoolaba mukyala wange ng'abuuka bwati mu bbanga kuba nze mukyala wange namugamba kaabe osi kaabaani omukwata amataayi kuba gogenda okunnwanirira wooli muba temutwalidde amateeka mu ngalo si mateeka mu ngalo oli mukyala if you can't respect a woman kyogamba mukyala wange asobola okugwa kulankaza officer no but she's fighting bagamba batya bano for the future mukyala wange asekiwalinga future and the future is now is me era fe wetuba mukyala wange bwomulaba nga abuuka bwati n'ettaka munnange tujjukira guli omwaka ne tujjukira nga nkomawo njijemu obusaati butuuyanye nkoze nkoye ate n'ekirala mukati waliwo ne mukwano gwange yasinze okuneewuunya ekiro nabaddeko weshiba
Shibe we yangambi Kabako kimanyi nkaba nokaba. Just I remember that very time. Bwe namalo jigula ku Jeff Chiwa twajja ne tukola video awo ne muleetano ne mulambuza. Era n'ebintu ebikolebwa wano byolaba bye baagala okunstopinga okukola Shiba yabingulidde. Because I had no money. Nangamba, I told you to construct something on the beginning. It was 2021. Saa najja nangamba naye lwaki tosiba kikomera biki bwe tutyo. So siise mpisa ku poloti nyingi okutuuka wano ennene nnyo n'okusinga zino. Poloti nyingi ennene nziseeko neza Shiba neza Jeff neza bashasha be baneiba bange. So sisobola nga nze wano mweno laba wetuli. Lastly nga tuwunzika Sun Cargo Shipping Company batuteekamu essente basangibwa ku Arwa Park ekizimbe 14 Plaza SF01 ne SF12 ojja okubasanga basabaze mala okuva China paka Mombasa. Ku 14 Plaza ku Arwa Park basangibwa ku SF01 ne SF12 ojja okubasanga era nga mu ofisi ya Kampala mulimu Mwonge Ibrahim, ofisi ya China mulimu Malcolm. Atenga Roast Coffee Academy baguddewo etabi awo enajjana nkumbi ku Stera wakati wa church ya Advent nga kwotadde ne Nyondo Club ojja okubasanga awo. Bano batendeka ba baristas abakabi atenga tebakoma okwo balina ebyuma ebikola coffee babitunda babiservicinga bobo kirina nga kikaddiye oba nga kifudde bakiservicinga nga kwotadde okukipangisa bobo yagala kukipangisa ate naawe atandika restaurant oba hotel balina ebyuma ebyokutunda ebikola coffee. Yitirayo Roast Coffee Academy bakikwasaganya ku namba z'essimu ezo mutandikirawo. Roden, lastly nga tuwunzika development kizoli mu kuteeka wano tulaba buli ekiriwo kipya tulaba emiti gya kalitunsi nabadde era nga bwogambye nti we work with the community. Community ebadde eteekawo maduuka badde eteekawo maduuka gaabwe. Like I told you nti ettaka lino bwe naligula nange ku Jeff Chiwa nalekawo abantu balime bye baali balima babadde balimirawo kiwano kyesimanyi kati mba njagala nange mbakunguze bwe nti mbadde era I was constructing some shops bakoleremu ng'omwaka gumu basooke nabo beetereze kuba bakyala ate balina abaana n'abazzukulu. Ani abadde asimba ebitooke ebyo ndaba ebitooke bino ebitooke bino byasimbibwa mutabani wange. Byasimba mutabani wange. I think wano tebalina kye bajjewo okuggyako ekyanyiizaamu baatema omuti. Just baatema omuti ate nze n'omuti tulwana. Era omuti ogwo nze kyantwala okuwawaabira ate no si kapande oba kukola birala nze kyantwala okuwawaabira omusango ate kutema muti. Kuba omusambi ogwo buli kaseera nali ngwagala kati bwe bagutema bati n'enjija gwe gwantwala era okuwawaabira trespassing kuba omuti gwe emyaka 3 lwaki saagutema. Kale tweyanziza nnyo Kabako obudde bwo. Otugambye tewali musango guliwo as in for the time essaawa eno gyenjogererako nabikutte nempowaabira omuntu oyo gwe simanyi gwe njagala aleete fayiro ze gwe nategedde nti mukazi musiraamu. Obusiraamu butegeeza ali musirimu yanguwa obusiraamu butegeeza kwanguyiriza. Nabadde nsuubira kuba nze natwaladdeko n'oyo omukyala salaamu nemugaa salaamu alaikum naddamu yayambiddwa naddamu kuba ate bw'atagiddamu eba problem mu ofisi ya Allah eryo ebbanja libaayo lisinga n'ettaka. Ebimu ku bibadde bikola wano ku site nga wirubalo na biki bagamba poliisi yabitutte. Naye nva kwogera ne poliisi neŋŋamba mbu egenda bikola ki egenda binziriza which is okay. Biri ku poliisi yawe biri ku poliisi y'ekibiri. Era mbaddeko ne poliisi kuba nange nze nyini kirabika n'omulimu gwenkola nkola gwa poliisi. Kuba wano okuvayo kyabaddewo okutuuka olunaku lwaleero teri gwe baakubye luyi teri yavumye munne nti kyetulwanira kyaffe. Omuntu alwanira ekintu ekikye tayiwa musaayi.
omuntu alwanira ekintu ekitali kikye yayiwa omusaayi. Nze kati nve wange ne mukyala wange naye tukwateko kuba tulwanira kyaffe ate era ffe tweruma. Kale no problem. Kabako tukweyanziza nnyo. Salamu alaykum wa barakatuh mwenna bagala nnyo mwenna gye muli. N'ekirala eno program kanjiweereze bachairman b'e Busaabala bonna. Abo mutendera ki? Bonna bachairman. Nga we mukolera awamu. Waliwo obusongasonga nga bw'abatuuze. Kati ate jambiya oli bw'anaagikwata anaakubawa esimu era akubawa chairman. N'abatuuze nebaza nnyo media nebaza n'abatuuze b'e Busaabala nebaza n'abatuuze mwenna nebaza n'abawulira omulanga gwange ogusooka nebaza n'abo bennyini baneiba bange ate era nebaza ne neiba wange ono bwe njagala okulabako. Weebale kubeera neiba naye weeyanjula eri baneiba Bayusufu Sennabulya baagala nnyo. Gwe weeyanjula mwerosi anti nga sinnazimba naye bw'ogenda mu Buganda Land Board ekugamba yatugamba agenda zimba kuna amaduuka. Buganda Land Board yalina enteekateeka ya kyapa mu ngalo naye wagijjumbira ya kyapa mu ngalo naye njagala otunulira awantu wa kyapa mu ngalo kuba awantu wano newayiika 10 ekyapa kyateekamu ssente noono kyateekamu. Wayogedde ku busuulu nti musasula obusuulu osasula ssente mmeka? Anti tusasula obusuulu naye ettaka we liba terinatandika kukozesebwa nga teririiko kintu kizimbibwa. Tonatandika kusasula busuulu. Ekyembadde nkola mbadde nkola essaawa eno kye bayita nti naligula bulungi bwansi kulekerawo bantu ne balima bulungi bwansi kubalekerawo kkubo bulungi bwansi ng'era bwe njagala oteeka amaduuka gaaba ababadde bakola omulimu ogwo nga sirimanyi dirwa kubasasula wabula nga mukyala yangambe naye abaki abali bakola wano sibo w'amaduuka ago kikola amakulu ne mugamba alhamdulillah oba wosazeewo. So projection y'amaduuka gano gayinza kuggwa mu bbanga ki bwe gaba gatandise? Biidimillah kuba kati bankuttemu speed mbaddemu n'akasente kange bakagootaanyiza ne bw'otunulira emiti giigyo kaga buli kintu ne bakijjamu ne banjijjamu bankazeemu wakita disorganizing but I think that's what they call intimidation but we can't be intimidated. Tetutya ate tetwetirira ate nammwe abantu b'e Busaabala temwetiririra yogera ekikuli ku mutima mwetereze fe abamu kuffe tetugenda kuvaayo twesimbewo. Nze tojja kundaba nga neesimbawo ku chairman Ntuuyo oba Kakobogo oba owaani no sijja kwesimbawo nange ab'e Butambala banninze ku nsonga bwe ziti ng'ez'ettaka. Kale Extra Digest mugoba nsonga tetugenda kubanga tusukkawo wano. Njagala kwebaza ttiimu gye tambule nayo Idris, Daniel, Keith ne Tony. Njagala kwebaza abasponsors baffe Roast Coffee Academy ne Sun Cargo Shipping Company. Thank you so much. Tukwatagana nate omulundi oguddako mubeere bulungi mweraba. Thank you.